Abatuuze wamu n'abakulembeze ku kyalo kino nimu ekisangibwa mu ggombolola Najjembe mu Lugazi Municipality mu disitulikiti y'e Buikwe bakukulumira ekitongole ekivunaanyizibwa ku masannyalaze ekya UMEME olw'okutuula transfoma yaabwe gye kirumiriza nti yafa nekirwawo okugikomyawo ng'ekitongole kino kyagala abatuuze basooke beesoloozeemu ensimbi eziwerera ddala obukadde 5 ez'okukalika transfoma eno balyoke bagikomyewo. Nese bwe twagenda okwaa transfoma eyo ng'amasannyalaze gakyatuuka mu nju kuba olulimi lw'amasannyalaze sirumanyi nga tugana transfoma eyo yafuna ekizibu etambudde emyezi nga 6-7 nga tulina muliro. Abatuuze bagamba nti bakooye okubeera mu kizikiza ng'ate transfoma eno yabaweebwa buweebwa. Bino babyogeredde mu lukiiko lwetabiddwamu omubaka waabwe mu Paalamenti Honorable Steven Sserubuulwa era nga mu lukiiko luno ssentebe w'ekyalo Kasirivu John Noah LC2 Sendegire Michael basoose kwebaza omumyuka wa Ssekiboobo asooka Kiyimba Ssenyonjo olw'okubagulira transfoma eno n'agiwa ekyalo era batuuze nti bawaayo ettaka lyabwe kuweerera okuyisa kamusiraze kyokka tekibeewuunyisa oluvannyuma transfoma eno okufa ate ekitonge kya UMEME okwagala okubasolooza sente eziwera ddala obukadde 5 nti zaakugikanika. Si zaaki abantu kuba baasasula kati awo newabeerawo okukubagana empawa. Silver agamba UMEME gwe lwaki walinnya transfoma gye sinnakukwasa akati era omukyala ow'amasannyalaze okuva e Kampala yajja kuwano gituwa niwe tukideeka watuufu wakyakoze eki wakyabuze. Olukiiko lwe lumu omwami wa Kabaka atula ebyenjigiriza mu muluka guno Kityamu Weesi Robert wasinzidde n'ateeka omubaka Paalamenti ow'ekitundu kino kunninga n'amusaba ajjukize gavumenti okubazimbira essomero lya siniya kuba tebalina ssomero lya siniya n'erimu mu ggombolola yonna. Ono ategeezezza nti oba ettaka liganya okufunibwa yiika eziwera ddala 5 minisitule y'ebyenjigiriza yabasaba okusobola okubazimbirako essomero basabe gavumenti etwale kuli ekitongole ky'ebibira ekya National Forest Authority eriwerera ddala yiika 12.7 batemeko emiti baweeka ekitundu babazimbireko essomero kuba bali bubi. Ekwate yiika 5 eziririzinge kuva ku National Environment kubanga gavumenti yefwe ate ekibira tuno omuntu ano okubeerawo n'embeera n'obutonde tubwetaaga emiti kinoni wabanga waliwo ettaka omukisa tugulina kubanga twali tutunuulidde kinoni olw'ensonga zino wammanga kyomwana asobola okuva Najjembe ne wali ekitoola n'ekabanga ne tutunuulira Kizigo ne Buvunya ne Buwoola emiruka 6 gyali gisobola okwegattira mu muluka guno gw'ekinoni ng'oggyeeko Kitigoma. Olukiiko luno lwetabiddwamu ne ssentebe ggombolola lya Najjembe wajja Juma wabula buzibu bwa kifo kuba n'ekkanisa gye bali basuubira okubawa ekifo yagaana okubawa ekyapa. Oluvannyuma omubaka Sserubuulwa ayogeddeko eri abatuuze abadde bakuŋŋaanye n'abategeeza nga bw'ayise ebiwayi byombi okuli ekya UMEME n'ekya zimbalayini y'amasannyalaze eya Silver Construction Company mu lukiiko luno wabula ne bagaana okujja kyokka nannyini kugula transfoma eno omukulu Ssenyonjo amutumye okubategeeza nga bw'agenda okwasiza kuna kakadde kamwaka ensimbi okusobola okugiddaabiriza era wano basonze ensimbi eziwerera ddala obukadde 3 nga kati wakulumba ekitongole kya UMEME essaawa yonna. Tose kwata ba UMEME na ba Silver naga abatuuze baŋŋambire ku ezo ze baba banja nja kuteekako akakadde kamu okusobola okulaba nga tuzaawo transfoma. Ate ku nsonga y'essomero lya siniya abatuuze bayayanira mu kitundu kino abategeezezza nti ab'ebyenjigiriza bakkiriziganya essomero lizimbyewo ku kyalo Kisoga wabula awagidde ekyabatuuze mwe basabidde gavumenti yiika 5 ku kibira kyayo kya NFA bazimbeko essomero. Kazeze 5 era sabe tuwandiiko ntirabye tugenda teeka mu buwandiike tusabe bwe banabanga batukkiriza tekitugaanaffe okwekwatakwata mu mbeera yaffe okusobola okulaba nga tufuna essomero oba kinoni community secondary school oba kinoni parents ne twekwata kwatanga fe ne tutekawo essomero lyaffe lyaki erya community. Oluvannyuma bamulambuza ekifo awali transfoma era bano bamutegeeza nga webaagala amasannyalaze era bano basuubiza nti mu ssabbiiti 2 singa twabeerawo kikolebwa bagenda kwekalakaasa olw'amasannyalaze. Tubawadde wiiki ejja ekiddako temutwebuuza kubanga ebintu byaffe bifa friji zimu tuli muloni buzibu ki twaza gwaki kwebibanja byaffe twaza musango mutuwa amasannyalaze y'ensonga enkulu era ekiddako bwe sayambula kwa amasannyalaze mujja kulaba. Abatuuze era beemulugunyiza ku nsimbi ezasaasaanyizibwa mu kulima enguudo mu kitundu ky'ebuwola kuba ensimbi akawumbi kalamba akaweebwa Lugazi Municipality okukola enguudo.
Wabule mbera yenkuba etonya ensangi zino elemesezze omulimu guno okutambula bulungi. Wano kansala Kiwanuka Wire Mubiru wasabidde ab'ekitongole kya National Forest Authority bakkirize kansa okutema amatabi waggulu ku miti naddala mu kitundu amakubo gye gali mu kukolebwa kisobozesa omulimu guno okutambula bukwakku. Agabise ekkubo likale kuba kati tuyiye malamu tukoze eki nenjagala okitunulire nti abantu abasula eno guno muluka mulamba naye kati abantu okuvaayo kizibu so tusaba mabalibali then omusana gubanga gutuuka abantu basobole okufuna oluguudo olulungi. Kiyingi Moses ne Stuart Katende Fabadde kwa Delta TV Amasukuru.